eribeera entulumba y'emazinga yerigenda okumengeeza era galibeera mawuugulu galiitanula okumbika. Olwo nno gandeseewo olulimi lwange luno olumpomera okukira olugano. Munnange olumpomera okukira olugano muzabbandwe, olulimi lwenjagala nga akaddaliddali. Olulimi luno kwenfiira omusasi afiira ku kkulu, ate era omunafu afiira ku kinene, ensanafu ku geresajja. Olulimi luno lwensuuta okukira kayobya suuta z'oboota. Olulimi luno mutasingwa era nantawoneka ng'ekkalanda ly'omuddungu. Olulimi luno Oluganda lwembatendera bulijjo lwempembera ng'awembera ensonje. Olulimi luno lwensukkulumya okufaananako Namulesa asukkulumya munnange omusitula lukoligo. Ate era kyenjogerako kyensuuta nammwe mukiraba kiringa ng'obungi obw'obunje bulabirwa ku lujali, si muwagajjo gwa nvubu nti enkulu n'entoto yawula. Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowo olumuyogwavu atalina mazzi talya saava omwana w'Abambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda era Ssaabasonyi wa Kaluwoomya mu nsona lulimi eno ey'ekinini empomera enyera enyumira abantu okwetoloola Ssengero na bulamu. Nga leero tukyali era ku musomo guli soma ku nkoko, ekibuno n'eggolo njawulo ki? Bw'oba owulidde ebyo olusaana kussaayo nnyo mwoyo osobola okuba nga otegeera ekibuno n'eggolo. Nzize nga njawulo ebintu bino. Enkoko teba na kibuno, omuntu aba n'ekibuno, naye ekyandibadde ng'ekibuno ku nkoko kiyitibwa ggolo. Kiyitibwa ggolo, ekibuno ky'enkoko. Abalungi, evvuga libadde ddene bulala, ndowooza mutegedde ekkooke. Nange kankookere abange mbiteere wano enkabaggwa etempeefu akadde kakombye mu kyekkoba eky'ettungulu kiwoomerera era walaba nnyinimu ayimba ezengero gwe tosika kikunda ng'okizza ku mutwe. Kampeebuuseeko bulala so saagala kufuuka kyetwala ng'abafugibwa omulengeesa.